Kulwokubiri lwa wiki ewedde essomero ly'abaana ba muzibe erya Salama School for the Blind erisangibwa mu Town Council y'ekisoga mu disitulikiti y'e Mukono lyakwata omuliro ebimu ku bizimbe ne bibengeya ng'omuliro guno gwatta abaana 11. Embeera eno eviiriddeko bannakibiina kya National Economic Empowerment Dialogue nidde mu bufunze mu lukungaana lwa bannamawulire lwebatuuzizza enkya ya leero okusaba gavumenti n'ebitongole byayo ebyokwerinda okukola okunoonyereza okumala ku muliro oguzze gukwata amasomero n'oluvannyuma bafulumya alipoota. Okuva 2018 paka leero woba obazeemu amasomero gasinga masomero 50 gasukkawo agakajja omuliro. Asumani Odaka omukwanaganya w'emirimu mu kibiina kino agamba nti guno si gwe muliro ogusoose okukwata essomero. Moses Matovo omwogezi w'ekibiina kya NIDA agamba nti alipoota ezikwata ku muliro nnyingi zize tezifulumizibwa. Amasomero gajja nge tugamba tuteesewo akakiiko kanoonyeze kireese omuliro. Fe bajja bagamba accident tunoonyereza n'ebiki ripoti y'ebuddo lwaki tetevanga yokko. Abazadde bwetwagendanga ku masomero kati tebikyakolebwa nnyo bamanyi n'otulambuza classes ne bakulambuza ebisulo n'ebirala. Nammwe ng'abazadde ne mulaba nti omwana waali we wasaanidde singa wabaawo embeera yonna ey'accident oba muliro oba ekintu kyonna basobola okwetaasa. Ndowooza nti ekiseera kituuse abazadde oba abantu ffenna tuddemu okukola enkola ya bulungi bwansi mu kwetangira n'okweku. Basabye ab'ekitongole eky'ebyenjigiriza okuteeka amaanyi mu kulambula amasomero okakasa nti buli kimu ekikolebwa kirungi. Fajiri maane nga ajja ku ssomero lyaffe by that yajja lumu minuti gyawera ng'atuulako nammwe n'okulya obuli mmere n'agiryako n'atunuulira n'ayita omwana n'ayogera n'agenda ku toilet n'abuuza kiri n'abuuza kino n'abuuza kiri. Olwaleero nze mbuuza ba inspectors Museveni baasasula mu Minister of Education bakolaki. Yali yafadda. Kubanga inspector duli nga tukyali bato, inspector yajja yabagwangako bugwi ku ssomero. Era nga bwe baba basuubya nti anajja waakiri mubaako bye mukola. Naye kati inspector bw'aba anajja ku ssomero asooka kubira headmaster. In other words, abatazze kukola inspection abazze kunona brown envelope. Kati omuntu nga mukujja okukola inspection anoonye kasente ke mu bbaasa kikyosuubira. David Tamale yakusakite kulire lino.